Empire, Chairman United Ugandans in South Africa, Chairman One Heart. Kampozi Chairman One Heart, katisho tainza kwera bila kwa Ivan Ssemwanga. Chesi za kwera bila kumukuru Ivan, kumugenzi muganda wafe Ivan Ssemwanga. Yembera jabade isamu, mubantu, muntu wabantu, muntu muyambi, abada ya mbaba na Uganda, abali wane South Africa. Ngera koze chinene nyo okututumula erinya lya bana Uganda abali South Africa ntule abantu abali South Africa. Okay, mpozi yo chairman one heart jaunt labe nyabo. Jaunt labe sefu. Jaunt labe. Amanya ko gwani muganda wani. Amanya ko gwani soko buze ku bantu. No gamba chi. Ndiao. Soko je kwe ngofiro buze ku bantu. Soko je kwe ngofiro buze ku bantu. Boso jitu noze mabega boti. No buze ku bantu. Amanya ko gwani. Ndi ku TV. Ndi ku TV bu television nakati ekulaba. Okay. Soko buze ku bantu. Mujewa. Kati chicho manyi kwa Ivan Ssemwanga wa chairman wa Waganda sasa. Ivan. Ivan chemmanyi konti mze okutu kawa no ye munde ya soko kumpa sente. Kwa sente. Eh. Ngokoze. Erane mze okuja wano ye munde ya mpa work permit. Yeah. Era mu passport yange. Work permit ya soko mwe ya Brooklyn City College. Era ya jinko lera nezari. Okay. Era bibanda abaso ko kumpo mulimona nali wakusomesa ku college. Okay. Okay, mpozo yomu abadde omu ku bana abafuna working permit. Boga abantu abasinga bona bona abafunye ebintu binyo kwa Ivani abamuizeko bamuizeko abetumye amanyage bagetumye okusizola omutima gwe yabalaga okukola ennyo. Jangula besebo. Abantu era nga bo balabye banji nnyo tugezaako okulaba nga tukikwasaganya wo nenga kitalo nnyo kya nyonyine ddala ekya musajja wa Katonda Ivan Ssemwanga katusabe omwoyo gwe omukama Katonda agulamuze ekisana ekitangala ekyolubeera kimwakire nenga oline musajja wa Zomaz aka Ssekisoga nenga te made in Uganda oli ku Magic HD TV Shafiq Sematia kamera kwali Athenilale naye kwali Lastamos Don Chocolate otakayunga bugere fena tukikwasaganyiza wano tuli Pretoria mu kibuga kya South Africa sabasajja kabaka awangali.